Newankubadde gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni evuddeyo okuvumirira nga kw'otadde n'okugoba abalwanyizi b'eddembe bannamateeka awamu n'abo abali ku lusegere lwa Robert Kyagulanyi Ssentamu gye buvuddeko twalabyeko abazungu okuli omulwanyirizi w'eddembe Jeffrey Smith awamu ne munnamateeka wa Kyagulanyi Robert Amsterdam. Gavumenti ya Uganda ng'erangira nti nno abanene tebalina kulinnya kigere yadde waneeno mu ggwanga erya Uganda era ng'ebalumiriza okuba nga basaasaanya obubaka obwo obukolebwa ebibinja by'abantu abamenya amateeka wano mu ggwanga erya Uganda. Jjukira nti nno Gen. Yoweri Kaguta Museveni avuddeyo okwogera enfunda eziwererako ddala ng'agamba nti Kyagulanyi ono ali mu kuinfluensingibwa abamuteekamu amaanyi abamuvujjirira be bazungu abagwira abaagala okuteeta akatabanguko wano mu ggwanga erya Uganda. Wabula njaga okutegeeza nti ne mu kwekweka gy'ali mu kuliira ku nsiko gy'ali Robert Kyagulanyi Ssentamu ayongedde okuvaayo okukola interviews eziwererako ddala era nga gye buvuddeko omukutu ogumanyikiddwako nga ogwa The World nga guneeno gukola ku by'obufuzi okwetooloola ensi yonna yonna gwasobodde okumukolako interview era bwe gutyo ne gusobola okuba nga gugiteekayo okulaba nti ate ensi yonna yonna etegeera kiki ekiri mu kugenda mu maaso. Nkutegeezezza nti nno enfunda eziwererako ddala eggwanga erya Uganda mu kaseera kano liteekeddwako eriiso ejjogi ebitongole ebirwanirira eddembe ly'omuntu wa bulijjo amawanga ag'enjawulo awamu ne bannamawulire bavuddeyo okukola alipoota ez'enjawulo okulaga ensi kiki ekiri mu kugenda mu maaso. Buno eno bwe bumu ku bukodyo Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yateekamu amaaso okusobola okulaba nga alabisa gavumenti ya Mwami Museveni okwetooloola ensi yonna yonna babeere nga bategeera nti Gen. Museveni si mukulembeze Bannayuganda gwe bandyagadde okuba ng'abeerako wabula afugisa eggwanga n'omukono ogw'ekyuma. Kakati mu katambi kano eno tugenda kuba tulaba ebibuuzo ebyabuuziddwa Kyagulanyi eno interview era yateekeddwa mu magazine eya The World ensi yonna yonna gy'esobola okuba nga esoma ku website yaabwe era gwe wenna ali eyo nga weebuuza nti oba oli awo akatambi kaliwa oba audio eriwa njaga kutegeeza nti eno interview eyateekeddwa mu mukutu ogwa magazine era nga mwe tugenda okuba nga tugijja bulungi nnyo mbeere nga njikutegeezaako. Of course osobola okugenda ku website yaabwe n'obeera nga osoma biki ebigenda mu maaso okuba nga byogerwako wabula wano ku mukutu ogwa Point Media UG tusazeewo tubeere nga tukunnyonnyola ate tubeere nga tukugondezaamu buli omu yenna abeere nga ategeera kiki ekigenda mu maaso. Omukulu yasobodde okuba nga interviewinga Robert Kyagulanyi Ssentamu alina ne podcast wali eri ku mukutu ogwa YouTube osobola okuba nga omusanga era amanyikiddwako nga Mako Woman. Omukulu ono y'omu ku abo abavuddeyo okuba nga ba-interviewinga abakulembeze ab'enjawulo okwetooloola ensi yonna yonna era bwe batyo ne mu kwekweka Kyagulanyi gy'ali basobodde okuba nga bamutuukirira ne babaako ebibuuzo bye bamubuuza abeere nga annyonnyola Bannayuganda awamu n'ensi yonna yonna mbeera ki gy'ayitamu era biki ebigenda mu maaso wano mu ggwanga erya Uganda. Baataddeko omutwe omukulu ogugamba nti Ugandan opposition leader Bobi Wine speaks from hiding after rigged election. Nti omukulembeze w'oludda oluvuganya gavumenti Bobi Wine ayogeddeko n'omukutu gwabwe ogw'amawulire ogwa The World mu kwekweka gy'ali oluvannyuma lw'akalulu k'agamba nti kabbibwa. Kyagulanyi yeesimbye ku Gen. Yoweri Kaguta Museveni omulundi ogwokubiri era ennaku z'omwezi nga 15 akalulu kano we kaakubibwa wabula embeera teyabeera bulungi okwawukanako ne mu mwaka gwa 2021 yasooka okwesimbawo. Kyagulanyi ku mulundi guno yasazeewo abeere nga talinda kuteekebwa under house arrest era bw'atyo n'atoloka oluvannyuma lwa bannamagye awamu ne poliisi okuba nga bakola obulumbaganyi. Era we twogera ssaawa zino newankubadde Gen. Muhoozi avuddeyo okutegeeza nti bamuyigga bamwagala kabeere mulamu oba mufu Robert Kyagulanyi Ssentamu ne buli kati gavumenti tennategeera watuufu waali ekintu ekyongedde okuteekawo obunkenke mu State House era eri Gen. Yoweri Kaguta Museveni olw'ensonga nti kakati kino kiviiriddeko amawanga ag'enjawulo okuteeka eriiso ejjogi ku biki ebigenda mu maaso mu bulamu bwa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abakulu bano eno batandiddeko nga bagamba nti weeks ago Uganda's long president Yoweri Museveni was declared the winner of a disputed election. The country's leading opposition figure, Robert Kyagulanyi Ssentamu, also known as Bobi Wine, went into hiding shortly after the vote count was released. Reached at an undisclosed location, Bobi Wine told The World's Mako Woman he believes Museveni's landslide victory was fabricated and that his own situation is risky. Kyagulanyi
ng'abakulu bano bamutuukiridde yabategeezezza nti obuwanguzi bwa Mwami Museveni bwajingirirwa si mazima era n'embeera gy'ali mu kubeeramu mu kaseera kano ya bulabe essaawa yonna yonna obulabe buyinza okumutuusibwako. Jjukira nti nno tulabyeko mutabani wa General Muhoozi ng'ategeeza nti mu mbeera yonna yonna bagenda kunoonya Kyagulanyi kyokka ate yo gavumenti n'evaayo omusonyimu katono mutabani wa General Museveni kyokka ate yo gavumenti n'evaayo ng'etegeeza nti tebalina kye baagaza Kyagulanyi. Tulabye Honorable Chris Baryomunsi, ne tulaba omwogezi wa UPDF, ne tulaba omwogezi wa Uganda Police Force, bonna nga boogera ekintu kye kimu, naye ye General Muhoozi n'alemera ku kiri. Era in fact Kyagulanyi yatutegeeza n'okututegeeza nti ensonga lwaki yadduka mu maka ge ku mulundi guno aleme kubeera under house arrest olw'ensonga nti yafunako ku intelligence okuva mu UPDF munda nga bamutegeeza nti General Muhoozi yali awadde ekiragiro atuusibweko obulabe. General Muhoozi okuva olwo avuddeyo okutegeeza nti agenda kutta Kyagulanyi, ajja kumulaawa era ali mu kumuwenja bubi nnyo. Baakola n'obulumbaganyi ku maka ge ennaku z'omwezi nga 23 kyali kiro kya lunaku Lwakutaano era General Muhoozi oluvannyuma lw'ennaku okuyitawo n'avaayo n'apostinga ekifaananyi kya Baby Itungo Kyagulanyi nga bannamagye be bamusazeeko era bagezaako okuzuula wa bbaawe waali. Kakati embeera eyo yonna yonna yeereesewo okuba nga bino bigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda era okuba nga amawanga ag'enjawulo gateeka eriiso ejjogi ku mbeera nga bw'etambula Robert Kyagulanyi Ssentamu. Jjukira nti nno munnamateeka we omukulu Robert Amsterdam avuddeyo okutegeeza nti ali mu kutegeeza amawanga gonna ge kikwatako nga kw'otadde n'ebitongole bibeere nga bibaako n'ebyekikolawo. Gye buvuddeko yafulumizza ebbaluwa ng'ategeeza nti omukago ogwa Commonwealth guyina okuwandula eggwanga erya Uganda paka bwe baddamu okutambulira ku nkola ey'amateeka era babeere nga bassa ekitiibwa mu mateeka agafuga ensi yonna yonna. Kakati ebyo bye tugenda okuba nga tuyitamu era embeera ngenda kuba njikutegeezaako bulungi nnyo, wabula nga tulina okuba nga tweyongerayo gwali ku mukutu njagala mbeere nga nkujjukiza nti omulimu gw'okola gw'amaanyi era tusiimira ddala ate ne twaniriza oyo yenna asobodde okuba ng'atambula naffe wano ku mukutu ogwa Point Media YouTube. Gwe kyolina okukola subscribing, teekako notification bell, liking, sharing ate era commenting tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Mu kiseera kye kimu nkujjukiza Hajjatina Kalemba omusomi w'edduwa ono ng'asangibwa we Busaabala ku stage esembayo ojja kuba omutuukira akulombera edduwa embeera ebadde kusumbuwa obulamu obubadde bukyankalanye oba obubadde buzibu wadde bubeere nga butereerera ddala bulungi. Ennamba kojja okumujja oba oyaga okumanya ebisingawo ate n'oba ng'oli wabweru w'eggwanga erya Uganda eri noti 75237526. Salamu alaikum. Hajjatina Kalemba omusomi w'edduwa. Bw'oba wenyiye embeera embi yankusomere ku dduwa. Abali ebweru mirimu gigaanye papula zeesibye kino kyekyoto kwesabira omukisa kobe ng'odiriddawa wadde wenkusabira n'ofuna emikisa. Ky'oba olaba ng'abirira ebinyonyi ebitalina kyakulya naawe atalina mulimu jankusomere ku dduwa ofuna omukisa. Eno ennyanja kwesula buli kimu ekisira ne kiba kikujjudde nekikasuka mu nnyanja nekikunta nekigenda. Nze Hajjatina Kalemba gambawo ennamba yange yeeno 0752375229. Temuddeeyo ne mwebakira ebizibu mukobe ku nnamba yange eno. Kakati engeri gye kiri nti eno interview tugenda kuba tusoma ebibuuzo Kyagulanyi ebyamubuuziddwa ate tubeere nga tusoma nemu ebyo byasobodde okuba ng'ayanukula, wabula nga tetunnagenda mu bibuuzo ebyo abakulu baneeno aba The World omukutu ogwa The World ogusangibwa wali eri mu ggwanga erya Amerika baavuddeyo ne bategeeza nti mu ggwanga erya Uganda Yoweri Kaguta Museveni ow'emyaka 81 mu kalulu akaakaggwa yalangiriddwa nti ye muwanguzi ne kibeera nga yeeyongedde ekisanja ekyomusanvu ng'omukulembeze w'eggwanga erya Uganda oluvannyuma lw'okuba nga yawamba obuyinza omulundi ogwasookera ddala mu gwa 1986. Bagamba nti official results ezaalangirirwa zaalaga nti General Museveni yawangula n'ebitundu 71 ku buli 100 ate Robert Kyagulanyi Ssentamu eyali amutaddeko embeera okusinga mu ludda oluvuganya gavumenti ne kirangirirwa nti yafuna ebitundu 24 ku buli 100 byokka byokka. Wabula Robert Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo okuwakanya ebyo ebyalangirirwa
era ng'agamba nti electoral process yali si ya mazima na bwenkanya, n'ategeeza nti ba polling agents ba NUP oba abo ab'oludda oluvuganya gavumenti bangi nnyo baakwatibwa era ne babuzibwawo lunaku olwo lwennyini nnyini olw'okulonda nga n'okulonda tekunnaba kutandika. Era n'avaayo n'agamba nti ebyo ebyalangirirwa okuva mu kalulu kano biri fake. Bw'atyo n'akubiriza bannayuganda Bobi Wine babeere nga bavaayo okwekalakaasa mu mirembe paka abo abali mu buyinza bwe banakkiriza nti bannayuganda baabubajjamu era ab'ekitongole ekyokulonda babeere nga balangirira ebyo ebyava mu kulonda ebituufu. Kakati bagamba nti Bobi Wine yasobodde okwogerako ne Mako Woman gye bavuddeko era bino eno bye yagenze mu maaso okuba ng'ayogera okusinziira ku bibuuzo ebyamubuuziddwa. Bobi Wine yabuuziddwa nti what can you tell us about your current situation, osobola kutugamba ki ku mbeera gy'olimu mu kaseera kano? Bobi Wine agamba nti my current situation is risky, embeera gye ndimu mu kaseera kano ya bulabe. I am in hiding after escaping from a raid on my home. Era agamba ali mu kwekweka oluvannyuma lw'okusimattuka obulumbaganyi obwakolebwa ku maka ge. I was attacked by the military on the orders of the Chief of Defence Forces Muhoozi Kainerugaba, who also happens to be the son of General Yoweri Museveni, who rigged the election. Agamba nti obulumbaganyi buno bwamukolebwako bannamagye era nga baali ku biragiro ebya Muhoozi Kainerugaba omuduumizi w'eggye, ate nga mu kiseera kye kimu ono ye mutabani wa Mwami Museveni eyabbye akalulu. So he promised to kill me, and when I saw other unidentified people jumping over my face, I did not take it for granted, so I smartly escaped and left my house. As of now, I am being looked for by the military, but they cannot explain any crime that I committed. Kyagulanyi agamba nti General Muhoozi yasuubizza okumutta, n'olw'ensonga eyo bwe yalaba abasajja baataategeera nga babuuka okuyingira ekikomera kye, n'asalawo ababuleko mu magezi era nga kaakati ali mu kwekweka. Wabula mu kiseera kino agamba nti bannamagye era bakyamuyigga, naye ate mu kiseera kye kimu ab'obuyinza bano bannamagye tebavaayo kunnyonnyola musango ki gwe yakoze na lwaki bamuyigga. Kyagulanyi abuuzibwa nti President Museveni has accused your supporters for seeking to overturn the results of the recent election. The official results have Museveni winning in a landslide with 71% of the vote. Do you accept those results? Kyagulanyi bamubuuzizza bannamawulire bano aba The World nti General Yoweri Kaguta Museveni avuddeyo okulumiriza abawagizi be okuba nga babadde bagezaako okukola akavuyo okukyusa ebyavudde mu kalulu, era ebyo ebyalangirirwa mu butongole nga biraga nti Mwami Museveni yawangula mu ngeri ennyangu ennyo n'ebitundu 71 ku buli 100 okukkiriziganya n'ebyo. Kyagulanyi yayanikudde ng'agamba nti we reject results with all contempt. Bagaana ebyavudde mu kulonda n'amaanyi gonna. They are fake, bya kifere. They are fabricated, byajingiriddwa. They do not represent what came from the polling stations. Era tebiraga kituufu kikyava mu bifo byalondebwamu. We have evidence, first and foremost, videos of the military, police and electoral officials themselves taking ballots in favor of General Museveni. Era Kyagulanyi agamba nti balina obujulizi gye buvuddeko. Twalabye Ssaabawandiisi w'ekibiina kya NUP Secretary General David Lewis Rubongoya ng'ategeeza nti balina obujulizi obuwererako ddala newankubadde tebabulina bonna kubanga ba agents baabwe bangi nnyo baakwatibwa ne babuzibwa, wabula ne bakubwa ne baggyibwako DR forms awamu n'ebirala, wabula n'ategeeza nti balina obujulizi. Kakati ne Kyagulanyi mu interview eno yategeezezza nti balina obujulizi nga mu kisookera ddala mu byonna balina obutambi
obwa bannamagye awamu ne poliisi nga kw'otadde n'abakungu okuva mu kitongole eky'Electoral Commission bennyini nga batiikinga obululu mu favour ya General Museveni. The Electoral Commission just decided to ignore the election's outcome and announce something completely different. Era ye Kyagulanyi agamba nti Electoral Commission yasalawo busazi okubanga yeesuulirayo gwa nnaggamba ereme kutunuulira ebyo bituufu byava mu kalulu yo neerangirira ebyayo byeyagala. Kyagulanyi n'abuuzibwa ekibuuzo kino, and yet you said you are not going to contest the results. Why not? Jjukira nti nno Kyagulanyi yavaayo n'agamba nti ku mulundi guno, era muzimu ku interview we Mbasa erabidde ndowooza yali n'omukutu ogwa Al Jazeera era mu kwekweka gy'ali ng'ategeeza nti ku mulundi guno okwawukanako n'eki kye yakola mu kalulu k'omwaka gwa 2021 tagenda kugenda mu kkooti. Kakati Kyagulanyi ekibuuzo kino kyamubuuziddwa lwaki wasazeewo obutagenda mu kkooti okuwakanya ebyo ebyavudde mu kalulu. Mpozi katono nnyo okutegeezaako gwe yali ku mukutu ogwa Point Media UG ye Robert Kasibante omu ku abo ababadde ba candidates ku ky'obukulembeze bw'eggwanga erya Uganda yali yatwalayo omusango mu kkooti ensukulumu, wabula ate kaakati twategeddeko nti yataddeyo appeal okuggyayo omusango ye kennyini gwe yawawaabira. Ye Kyagulanyi yagamba nti tagenda kugutwalayo. Okwandikola kwe kuno ng'agamba nti because the courts are not independent, tagenda kuwawaabira kubanga kkooti tezeetengeredde zirimu omukono. Agamba we contested the results 5 years ago and the courts behaved in a very, very biased manner. Baagezaako okuwakanya ebyo ebyava mu kalulu emyaka 5 emabega, wabula kkooti ne zeeyisa mu ngeri ey'ekyekubiira. Just today, Museveni Kyagulanyi agamba nti just recently Museveni appointed the Chief Justice who is supposed to be the arbiter in this matter. Robert Kyagulanyi Ssentamu agamba nti omuntu ateekeddwa okukulemberamu ensonga zino mu Supreme Court singa anaaba atutteyo okwemulugunya kwe okusazaamu obuwagizi bwa Mwami Museveni, ate General Museveni kennyini ye yaakalonda Chief Justice alina okukulembera mu Supreme Court, kkooti ensukkulumu. But the courts, Kyagulanyi agamba, but the courts have made their pronouncements and given orders for reforms that were never put in place. Kkooti zino ze zimu zivuddeyo okuwa ensalawo yaazo era ne ziwa ebiragiro okubeerawo enkyukakyuka ezikolebwa naye enkyukakyuka ezo teziteekebwanga mu nkola. So we find the courts not a remedy in any way, but to ask the people of Uganda to invoke their constitutional right, especially Article 29 of the Constitution, to protest against the wrong results and ensure that they are rolled back and Uganda gets real democracy. Agamba nti n'olw'ensonga eyo kkooti General Museveni zaafuga zaalinamu omukono tebalowooza nti zijja kubaako ne kye zikola. Naye bakubiriza Bannayuganda bonna gye bali okuba nga bagoberera eddembe lyabwe eriwaweebwa ssemateeka Article 29 ebagamba okuvaayo okwekalakaasa singa ebikyamu bibeera birangiriddwa mu kalulu okukakasa nti obululu bwabwe era obuwanguzi bwabwe bubaddizibwa. Olwo nno eggwanga erya Uganda liryoke lifuna demokrasiya obutuufu. Njagala kujjukiza gwe yali ku Point Media UG nti mu kalulu k'omwaka gwa 1980 newankubadde General Yoweri Kaguta Museveni yakeesimbamu naye ate n'atafuna bululu bwawera, naye ate yavaayo n'alangira nti agenda kugenda mu nsiko ng'ategeeza nti Dr. Milton Obote akalulu ako yali akabbye. Ye General Yoweri Kaguta Museveni yagenda mu nsiko, wabula Kyagulanyi avuddeyo okutegeeza Bannayuganda babeere nga bagoberera amateeka, nga ssemateeka abakkiriza okuvaayo okwekalakaasa mu mirembe wekibanga ebyo ebirangiriddwa okuva mu kulonda si bituufu oba birimu kyekubiira.
Kyagulanyi abuuzibwa, right, so President Museveni controls the courts. That would seem to be your last outlet to appeal. I also noticed that the Uganda Human Rights Commission said the technical and procedural challenges observed on the polling day did not undermine the overall fairness of the vote. So I would like to ask you, Bobby Wine, what does this tell us about the political future of Uganda? Kyagulanyi abuuzibwa okusinziira nti mu kkooti gye yandigenze alaga nti takyasobola kugendayo, ate n'ekitongole ekirwanyirizi ky'eddembe wano mu ggwanga erya Uganda ekya Uganda Human Rights Commission gye buvuddeko kyavaayo ne kitegeeza nti ebyo ebizibuzibu ebitonotono ebyalimu mu kalulu tebisobola kulaga nti kalulu tekaali ka mazima na bwenkanya. Ekyo kitegeeza ki eri ebiseera ebya Uganda ebijja mu maaso bwe kituuka ku nsonga z'ebyobufuzi? Kyagulanyi bw'ati bwe yayanikudde ng'agamba nti well, Uganda, like many other countries that have been under the yoke of dictatorship, can and will eventually free itself. Kyagulanyi agamba nti alina essuubi olw'ensonga nti eggwanga erya Uganda ng'amawanga amalala gonna gonna agali gaabuutikirwa bannakyemalira, mu kiseera kimu lijja kutuuka ekiseera lyenunule ng'amawanga amalala we gaakola. We went into this election aware of the predicament we face, but we also wanted to use the opportunity first to galvanize and sensitize the people of Uganda, to awaken them and unite them, which we believe that we have already achieved. Now, the next step is for the people of Uganda to reclaim their constitutional rights, their freedom, and to ensure that they restore democracy in Uganda. Kyagulanyi agamba nti bagenda mu kalulu kano nga bamanyi bizibu ki bye bagenda okusangayo, nga bamanyi mbeera ki gye bagenda okusangayo, naye ate ne baagala okukozesa omukisa guno okulaba nti basobola okukunga Bannayuganda awamu n'okubategeeza ku mbeera eriwo, basobole okubazuukusa, basobole okuba nga babayunitinga, Bannayuganda babeere bumu. Era nga ye alowooza akkiriza ekyo baasobola okukikola. Kakati Kyagulanyi agamba nti omutendera oguddako gwe gwa Bannayuganda okusitukiramu okulaba nga basobola okukola ebyo ebyabakkirizibwa mu ssemateeka, balwanirire eddembe lyabwe okukakasa nti enkola eya demokrasiya ekomawo mu ggwanga erya Uganda. Ekibuuzo ekiddako, so you have urged your supporters to take to the streets to protest peacefully. What are your concerns though for their safety? Kyagulanyi abuuzibwa nti engeri nti gy'okubiriza abawagizi bo bagende ku street okwekalakaasa mu mirembe, tolinaayo yadde okweraliikirira ku kubeerawo kwabwe obulungi nti obulamu bwabwe buyinza okutuusibwako obulabe? Wano eno owulirizawo bulungi nnyo. Kyagulanyi agamba nti in a regime that is both corrupt and brutal, people die for not having medicines in hospitals. People die because of bad roads, and people also get shot or killed for peaceful and non-violently protesting. So in Uganda, we are damned if we don't, we are damned if we do. The way Ugandans are fighting back is the constitutional way, and therefore their legal rights should be protected and not crushed with brute force. Kyagulanyi agamba nti mu gavumenti nga terina kisa ate nga erimu obulyake, abantu bafa olw'obutabeera na ddagala mu malwaliro, abantu ne bafa olw'enguudo embi, ate era abantu ne bafa nga bakubiddwa amasasi olw'okuba bali mu kwekalakaasa mu ngeri ey'emirembe era etali emufujjo. N'olw'ensonga eyo Kyagulanyi agamba nti mu Uganda amazima gali nti ne we beekalakaasa oba ne we beteekalakaasa,
tewaliiwo kigenda kukyuka. Bannayuganda bagenda kufa era bannayuganda battibwa olw'ensonga ez'enjawulo. Era lwa nsonga nti engeri bannayuganda mu kaseera kano gye bali mu kulwanamu yeeyo ssemateeka gy'ebalambika. N'olw'ensonga eyo eddembe amateeka lye gabawa galina okukuumibwa so si okulinnyirirwa n'amaanyi agasukkiridde. Ekibuuzo ekiddako Kyagulanyi abuuzibwa, how would you describe the current state of democracy in Uganda? Oyinza kusiiga otya ekifaananyi eky'embeera gya demokurasiya mu ggwanga erya Uganda? Agamba nti democracy of Uganda is dying in the dark with deafening silence from the human rights organizations. Uliriza, democracy of Uganda is dying in the dark with deafening silence from the human rights organizations, democracy supporting organizations, and even regional organizations like the East African Community. The international community and even our regional communities tend to look more at diplomacy rather than democracy. Kyagulanyi agamba nti ssaawa zino ekiri mu kutta demokurasiya w'eggwanga erya Uganda mu kizikiza kwe kusirika kw'ebitongole ebirwanirira eddembe. Ebitongole ebirwanirira oba ebiwagira enkola eya demokurasiya awamu n'ebitongole ebiri mu region nga ekya East African Community. Olw'okuba ebitongole bino byesuuliddeyo gwa naggamba ne bibeera nga bisirise, kino kiviiriddeko demokurasiya mu Uganda okuba ng'asebengerera. Era agamba nti n'amawanga ag'ewabweru nago galabisa okuba nga gafaayo nnyo ku nkola eya diplomasi. Butya bwe gagenda okukwatagana na Uganda na biki bye gafunamu mu kifo ky'okufaayo ennyo ku nkola eya demokurasiya. Kyagulanyi agamba nti this is unfortunate, wabula kino kyennyamiza. Leaders especially in South Africa tend to view the South African community as a president's club and not as a community that would help uplift their way of life for their people, uplift the values that we all profess in democracy, the rule of law, human rights and all that. Kyagulanyi agamba nti ekyennyamiza ekyokuba nti abakulembeze naddala mu South Africa bo balina engeri gye beerabamu nga akakundi k'abakulembeze abali awo abatalina kye bakolawo. Mu kifo ky'okweyisa nga community ey'abakulembeze abalina okuyambako okutumbula embeerawo y'abantu baabwe era n'okukakasa nti values ez'ebintu nga demokurasiya awamu n'amateeka nga kw'otadde n'eddembe ly'obuntu biteekebwamu ekitiibwa n'ebirala bingi nnyo. Kyagulanyi abuuzibwa, what do you think peaceful political change will look like in a system where power has been centralized for decades? Yalowooza nti enkyukakyuka ey'emirembe eyinza kulabika etya mu kifo nga obuyinza okumala emyaka n'emyaka omuntu omu yekka yabweddiza. Kyagulanyi agamba, I think peaceful political change will involve the moral voices not being quiet, but rising to the occasion, speaking to the powers that be, avoid bloodshed, and to accept to facilitate a change in their countries. Kyagulanyi agamba nti enkyukakyuka ey'emirembe esobola kubeerawo nga abo be kikwatako ebitongole eby'enjawulo, amawanga ag'enjawulo agalwanirira eddembe awamu n'enkola ey'edemokurasiya nga bavuddeyo ne boogera era ne basitukiramu wa we kyetaagisa ne boogerezeganya n'abo abali mu buyinza okwewala okuyiwa kw'omusaayi, era abo abalemedde ku buyinza babeere nga bakkiriza okubuwaayo okuleeta enkyukakyuka mu mawanga ag'enjawulo. Kyagulanyi agamba in the case of Uganda, we kituuka ku nsonga eya Uganda, there is no doubt that
The wave of change is blowing and it will blow away anything that tries to resist it because Uganda is the second youngest country in the world. Kyagulanyi agamba nti empewo y'enkyukakyuka wano mu Uganda tosobola kugyebalama weeri era mu kaseera mpaawo kaaga egenda kuba eyerawo oye yenna agaana enkyukakyuka kubanga eggwanga erya Uganda lye limu ku ago agalimu abavubuka abato okwetooloola ensi yonna. Kyagulanyi agamba we have a median age of 19 and we have a widely awakened, reformed and politicized population. So it is in the interest of those who rule over our country to do the right thing or the right things will do them. Kuno kulabula Kyagulanyi kwasindika. Ategeeza nti okusinziira nti abantu abasinga mu ggwanga erya Uganda bali mu kitundu ekyetooloolera ku myaka 19 ate nga balabufu ku by'obufuzi ebigenda mu maaso, abo abali mu buyinza bandirabuse ne babeera nga bawaayo obuyinza bw'eggwanga bakole ekituufu oba si kyo ebintu ebituufu ate bye bijja okuba nga bibayoola. Kyagulanyi abuuzibwa ng'agamba nti do you see young people around you who are motivated and want to be part of that change and not just seeing Bobi Wine being part of the change? Jjukira nti nno waneeno mu ggwanga erya Uganda abavubuka bangi nnyo. Kakati mu interview eno Kyagulanyi yabuuziddwa nti olaba abantu abo abavubuka abakwetoolodde nga bali motivated ekimala okubeera nga beenyigira mu nkyukakyuka oba bo bakulengerera mabbali nga ggwe oleeta enkyukakyuka. Kino Kyagulanyi kyayanikudde agamba nti absolutely I have been encouraging young people across the country to be the Bobi Wine of their own places. Agamba nti butereevu abadde nga akubiriza abavubuka abato okwetooloola eggwanga babeere ba Bobi Wine mu bitundu byabwe. I have the following. I am known and recognized, but I also know that we have very many youthful, talented young people who are informed, educated and experienced. Agamba nti newankubadde ye ng'omuntu ssekinnoomu abagobereza abalina amanyikiddwa buli wamu, naye ate agamba nti akimanyi bulungi nnyo waliyo abavubuka bangi nnyo abalina talanta nga bamanyi ebintu, balina experience, embeera bagimanyi ate nga batendeke. Era agamba and we know that these ones nti era bakimanyi abavubuka ng'abo can transform our country given the opportunity. Basobola okukyusa eggwanga lyaffe bwe baba baweereddwa omukisa. So I see myself as a candle that is meant to light other candles so that we all shine as a generation. Era Kyagulanyi agamba nti ye teyeeraba ng'omuntu ssekinnoomu alina okutambuza struggle nedda. Wabula yeerabanga kando omusubbaawa ogulina okukoleeza emisubbaawo emirala awo omugigi gwonna gubeere nga gwakira wamu. Ekibuuzo ekisembayo Kyagulanyi abuuzibwa a musician and politician. Your songs have motivated people, but what is the role of music now in a society where authoritarian rule controls the moral voices that you just spoke about? Kyagulanyi abuuzibwa nti muyimbi eyafuuka omunnabyabufuzi era ennyimba ze zisobodde okuzza amaanyi n'okumotivatinga abantu abawererako ddala, naye ate ennyimba zirina mugaso ki kaakati mu mbeera nga abo abali mu buyinza abaabweddiza abaabuwamba be bali mu kukontrolinga buli ddoboozi lyonna eriyinza okuvaayo okwogera n'okwemulugunya ku mbeera eriwo. Kyagulanyi yayanukula ng'agamba nti the role of music in our generation has gone back to the same role of music through the days of apartheid, through the days of slavery and through the days of colonialism. Music is no longer for entertainment but for revolution and education.
Music is to pass information, to motivate, and to encourage the broken ones. That is why the songs we sing now are only songs of hope and songs of freedom. Kyagulanyi agamba nti mu kaseera kano ku mugigi guno eno music azzeeyo okukola omulimu gwe yakolanga mu biseera eby'edda mu nnaku eza apartheid, okubonaabona okwali mu ggwanga erya South Africa, mu nnaku nga Abafirika bayisibwanga baddu, era mu nnaku ng'Abazungu bawambye amawanga ag'enjawulo nga beefuze amatwale. Era agamba nti mu kaseera kano music takyakolebwa kubanga asanyusa busanyusa kyokka, naye ate music akolebwa nga revolution, okuleetawo enkyukakyuka, okwenunula awamu n'okusomesa. Era music akozesebwa okuyisaawo obubaka, okumotivatinga awamu n'okuzza amaanyi mu abo abaamenyekamenyeka abatakyalina ssuubi. Era agamba nti kyekyo lwaki ennyimba ze bayimba ennaku zino nnyimba za kuzzaamu bantu ssuubi era nnyimba za kukubiriza bantu kubanga balwanirira eddembe lyabwe. Gwampuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG, eyo ye interview Robert Kyagulanyi Ssentamu gye yasobodde okuba nga akola mu kaweefube ow'okulaba nti ategeeza bannayuganda kiki ekigenda mu maaso ku ludda lwe awamu n'ebiki bye balina okukola mu kaseera kano ng'embeera mu kisaawe eky'ebyobufuzi ekyali enzibu nnyo. Wano sigenda kusukkawo, mwebale nnyo, mwebale ddala mwenna abasobodde okuba nga mutambula naffe, katubeere nga tubeerekereza, mubeere bulungi era mweraba.